Minister Vincent Ssempijja Mwajumani alambude famu yomyuka soko wa Prime Minister wa Uganda Gen. Moses Ssali nga mulambuze nnimiro okuli eya wotameroni, pamba, omuwemba n'ebirala. Alungamiza bannayuganda nti bateekwa okukyusa munda bagibalabamu ebyobulimi n'obulunzi kuba bisobolera ddala okumalawo ebbula ly'emirimu. Ennaanasi ziriko obutale. Kukyusa mbukyusa n'ogandi kati ennaanasi ziyitiridde ti katuzikamule mu kyuma. Timukiriza kidibo. Bwati anenyeza bannabyafuzi abatabuulira bannansi mazima olw'okutya okuba mu bululu. Wazzeewo nnyo enjogera okuva mu bannabyabufuzi ezisaasirasaasira abantu okubalaga nti oba oli awo tebalina kyakkola kubanga ebyobufuzi ekyo si kituufu. Minister Ssempijja era alambudde abalimi n'abalunzi abeegatta mu kibiina kya Dairy Farmers Network nga basinkanidde ku faamu ya Philip Kalera owa Gomba Next Generation Dairy Farm ekigezi maddu mu Gomba. Naye olw'okuba tulina obukugu bwakyo tekulaba nga kiddusa sipiidi ero. Ate bamuzibe bakiggala n'abaliko obulimu abalala ku mirimu gyabwe abawerera ddala 1229 abatendekeddwa ku Yopudida Center abasomesa n'okulabirira abaliko obulemu ebukolooto mu Kayunga nga bakukuse mu kutunga ebyalaani okuluka okubajja n'emirimu emirala egy'omutwe batikiddwa. Ssentebe w'eyali mu disitulikiti y'e Kayunga Moses Kalisa Kalangwa asiimye abaliko obulemu olw'obutenyoma ne balaga nti basobola okuyiga emirimu eginaabasobozesa okwebeezaawo era awaddeyo akadde k'ensimbi Kalamba okudduukira omulimu gw'okuzimba ettendekero lyabwe. Akulira Yopudida Sheikh Idris Kabali asibe gavumenti okubakwatizaako. Mu nkola ya gavumenti ey'okubeera nti abawadde omuntu yenna omulimu aliko obulemu emisolo gikendeera, nsabye gavumenti kino ekimplimenting. Iyo gavumenti etaddewo ssente z'okunyisa amasannyalaze magombolola n'agakola essaza ly'ebbaale mu Kayunga nga bino byanjuddwa omubaka w'essaza ly'ebbaale George Wilson Nsamba Kumama n'agamba nti mu byalo 210 ebikola essaza ly'ebbaale 1220 bimaze okufuna amasannyalaze nga wabula y'ebyalo 86 byokka n'agumya abatuuze gigatannaba kutuuka nti amaze okutuukirira ab'ekitongole ekikola ku gasaasaanya mu byalo ekya Rural Electrification Agency nti era akadde konna gatuuka. Agambye nti ekirwisizza ebyapa byabwe ku ttaka gavumenti gye yabawa ye pokopoko w'ebyobufuzi wabula ab'ebibanja 987 eryabwe lyawedde okupima nkati wabula ebyalo 11 nga buli kyapa okufuluma kisasuliwe 1,700. Baba Sidamu okuva ku muzikiri gwa Nuwe Kungu okuva mu Kira Municipality ebadduukiridde bamaama ab'embuto n'abazaala abaana nga tebannatuuka mu ddwaliro Kawempe n'ebikozesebwa omuli sabbuuni, sukaali n'ebirala. Imamu w'omuzikiri guno Haji Mbiru Dilisa ategeeza nti kino bakikola okutuukiriza ekiragiro kya Allah eky'okulambulanga abalwadde n'okuyamba abali mu bwetaavu. Allah yatugamba nti tujje nga awali abalwadde tubalambule oli amanye nti tali yekka ne tubaleeterayo n'akantu ate tuyingiwaza ku mpeera zaffe eri Allah subhanahu wa ta'ala.